tusinzira ku lifestyle nga buli jone tuliziganya na mwe nyongero ku buza ku mikono gya femina aba muslims abali mu muslim world tuongero kuba agaliza okusiba okulungi nabagambye da okusiba kuno kuli stressing kuli depressing you know teri bya kuli abantu bavu neti mugwa musubi katonda amajali akola are we together nabagambye togana kusiba olokuwa tuna kya kulya oyinzo ononya chono sibulo kirako oyinzo gana okusiba mwana tu aino unzi wango sibi enja ndo zatele mitia itegeleke sebulo njinyo oyinzo gana siba ngugato na chogena kusibulo kirako normaliza ngo sibi enja kachite giza gungo sibe tomanyi mtu agenda kusibula jagenda kufa nze waso Emmanuel kulwecho kangene direct kusonga zedi kenzo musilamu muna mwe bwati bwagambye bwati bwasazeo kuyingira ekisibo kino Edikenzo ojuke tali mugwanga musajja musiramu ka Kongo lira wedde milimu Edikenzo mu process yokubanga tuyingira ekisibo kino asazeo yetondere abo bonna beyanyiza beyasobyako beyatusako obulabe jukira kino kye kisibo echa Edikenzo kigendo soka buchanga bawukana ne Rema kitegeza yali anyiza Rema teyafuna mukisa gumwetondera officially kuno kweto nda officially kwade kugenderi Rema nga kuva wa Edikenzo yagambye I wanna be the first one to beg forgiveness before Ramadan arrives. Sorry for all that caused pain in your heart because of me. Sorry if you cried any day because of me. Sorry if you heard anything from anyone else. Sorry if I once hurt you knowingly or unknowingly. Ramadan is approaching, it's better. Munsonyiwe ina amanyiti na kulumia. Of course walumia Rema feti watulumia ako. Munsonyiwe buli amanyiti wakaba kuluange. Ya singo kaba ya li Rema juki nangu mugoba. Munsonyiwe buli kabike. Nembozo naji waulirako mumikwano jo nge kulumia. Juki la mnyo Kenzo. Bitu bia gabo bia vange wa pia paundi bia vange wa jazimini vane wa langabina. Bilumiani Rema na makula. So I think this is the chance officially joko zeseza. Okweto ndeda mucharao. Yes, chino cha chisibo cha Kenzo kisose buchanga bawukana. Era cha chisibo cha Rema kigendo soka ngali mulavu nani ne Dr. Hamza Sebunya. So nkakasa kuno kwetondako kwabadde kwa makuru nnyo eri obulambo wa mama wa abana bo mama wa mwana wo ne mikono gya balambo za obenzo gatako bemanyi biwanyiza wanyiza ba people power no gende wa Museveni. Abo nabo okoze bulungi kwango betondera. So checho nayo kusinga isako yokwetondako kuna kuna isako ndi kurema na makula. People power nayo na abalamu ena abataasanyuka abayisi obyola Kenzo Kenzo bagambye abaitondedde nnyo tagala genda mu kisibo kino kye tugenda mu nga kye tutatandise of course nga tanaba nga taina nga achainako eko ku bantu bonna abo together. So ye mukuru Edikenzo bwatyo bwasabye mumusonyiwe mumusonyiwe nakakasa okwetondako kuno okwenjawulo mu kiseera kyo kisibo omukyala amanyikiddwa nga Rema na makolo kwa kufunye bulambirira era nkakasa ajja kusonyiwa.